wabadde wa kasatiro kusomerira Golden Learning Center lisangibwe namunga mu disitulikiti y'emityanam abayizi bwe balidde emmere gayiba okubaamu obutwamu si bayizi bokka bakusiddwa kyokka n'abasomesa bonna abalidde ku mmere eno bafunye obuzibu abazadde betusanze malwaliro ag'enjawulo okulinnamu okujja emiriko senta ekikonge bategeeze nti abakubidde amasimo ngabana we bali obubi yadde embeera yansasage batukubidde amasimu abazadde nga batugamba nti abaana babawadde obutwa gugafuusa amasomero okuwa obuliira amasomero gayidde abaana baliddwa obutwa bakuzibwakituufu kiri nti kafe abazadde abalumirwa abaana tutuma ki kyetugenda kukola ki kyetugenda kukola emmere ne bagiwulira nga bakyankalanyiza mu mbuto bagenze otuuka ku baana nga n'abaana kyekimu ne bagamba temuddamu kulya mmere abazadde bakumidde abantu abetima abakoze ekikolwa kino be bazize abasawo nti bafuddeko nnyo kuba abaana emira gye babaddemu nga tesanyusa waamaanyi omuntu yenna ow'ettiimu eyakoze ekyo abaana abasinga atlistko musebensobodde okulabako bali mu mbeera nnungi naye ng'abaana abasinga bagenze batereera bagenze badda mu mbeera bambi abasomesa bakoze ekyamaanyi n'abasawo bakoze ekyamaanyi naye tetutegedde oba obutwa babulidde batya kuba nze mbuuzizza omusomesa ne mbuuza babulidde ku ssaawa mmeka ku ssaawa musanvu olyamu kugikabadde keetala okutaasa obulamu bw'abaana abadde mu mbeera embi mukwaye munabeza abakuye ku matu bategeezeza nga balidde akawungu ne batandika okwenyola n'okusesema netulya emmere ng'eringa erimu kapisolo enkoko nze ne ndyako katono ne njiyiwa ne ntandika okusesema olubuto ne zitandika okutuluma omusawo akoze ku baana bano kaluga embaali zaakatubulidde ku mbeera abaana bano yabaleeteddemu abaana abalese nga basesema abalala nga balina omutwe gubaluma abalala nga olubaluma nga bali mu mbeera mbi balala batuuyana abanga tebasobola kwogera abamu babalanyisa n'okwesika naye tukoze bukubirire ne ttiimu yange gye nina ku ddwaliro ey'abasawo okulaba nga nti tusavinga obulamu bw'abaana bano kitebereza okuba nti abaana bano baweereddwa obutwa ndi mu kulwaninga tesiti ez'enjawulo mu laabu yaffe tufindinga out kikiddala abaana bano ekibaluma tugenze okusomero nga poliisi okuva emityana ez'okwekebeja ekivuddeko obuzibu wana abyoka akulira essomero Bosco Kizito bwe tugezezaako okugera naye n'abyesamba webijjidde nga n'abayizi ku ssomero ly'Akanyonyi SSM kunu nga biri omwezi gw'omusanvu mu mwaka guno n'obadusibwa amalwaliro ag'enjawulo okujjanjaba oluva okulya ebigayibwa okuwa obutwa kyokka alipoota yafulumizibwa neyajulibwa omulabizi w'emikono NC Kitto Kagoda ng'akupina lumu omwezi ogw'omunaana omwaka guno yalaga nti obutwa bwava ku mbeera embi ey'ekifo embeera eno gye yaterekebwa kiriki emmere kasitebera ne bacteria zino efuuka mu ki abudu muwonge yakusakidde gulin kwakere TV.